ngenda okubagamba nti byonna mubyogedde naye waliwo ekintu kimu kye mutannaba kumanya kujjaliya. Ffe ng'abantu abalabira ewala era abamanyiko abantu abamu jjaliya mulalu. Nkiddamu jjaliya mulalu. Abantu abasinga byange, abantu abasinga tuli balalu naye the level of our madness yekola ki yeyenjawulo. Jjaliya mulalu naye ate takimanyi nti nno mulalu. Nkiddamu jjaliya mulalu naye takimanyi nti ki mulalu. Ate obulalu bwe bulabika bwava buto kati ekizibu kikula bukuzi kati buli adiringa ne jjaliya mumpulirize. Know the kind of a person you're dealing with. Mudiringa na mulalu. Akola ekintu anze mbabulira akola ekintu namala neyejjusa nate nga damage ekozingiddwa. So jjaliya yeetaaga help. Yes, essaala zokka tezimala naye yeetaaga help kubanga mulalu era agenda continuinga nga hatinga abantu abamubeera okumpi. Bannange mwegendeze jjaliya mudiringa na mulalu. She's not okay. Ate omulalu ow'ebintu ebibiri nti mulalu ate she's wicked nti whereby newe omulaba jjaliya ne waba aseka tasekangako bya ddala eva ayina abyana fake smile. Jjaliya womutunira kenyini feesi ye ejjudde ettima ejjudde obulalulalu obw'okuva mu buto. People mwegendeze amabeera bulungi. Thank you for your submission.